agava e Mayuge embu tuzivuga nankasa baksimba muogola mpunyi azonna ziri mu kuvuga anti abantu bali mu kuzina bali mu ketalo abetegekera kyagulanyi center mu Robert Bobi Wine president okubakyalirako olunaku olw'enkya ng'ennaku z'omwezi nnya enkya ennaku z'omwezi genda kuba nnya olunaku lwa Monday oluna omwezi gwa mwenda omwaka 2023 kyagulanyi center mu Robert Bobi Wine president agenda kuchalirako abantu be Mayuge mu lutambula lwe lwali mu kutalaga gwanga Uganda lwe yatumye country wide tour kati na be Mayuge bo bamwesunga bakuba embuutu bagamba babadde nyonte baluma babadde baludde okumulabako badde baludde okumuwulizaako kati baagala kumulabako omwana waabwe ngobi waabwe baagala kumulabako lunaku olw'enkya era bamwetegekedde ebirabo bingi bagenda okumuwa bagamba eno ate kigenda kusukka bususi kigenda kunyeenya magi handi nti kyemwalabye embalala byabadde biwero kyemwalabye Fort Portal babadde baana ate kyemwalabye Kasese abo babadde busammambiro ekyabadde Kabale babadde bali mu kusaaga busaazi mbwe Mayuge bagenda kulaga amaanyi Kyagulanyi center mu Robert Bobi Wine nti eno gyegasubibuka tubulijje ebigambo byogerwa bingi mu Kyagulanyi center mu bwagizi bwe buli mu Buganda buli mu central region kati baagala balaga ensi nti ate Mayuge yewasibuka obuwagizi bwa Kyagulanyi center mu Robert Bobi Wine nti eno yewali ekitebe ky'okuwagira Kyagulanyi center mu Robert Bobi Wine abaana be Mayuge be bannambe mu kuwagira Kyagulanyi era bakkiriza nti mu 2021 bogwe balonda era bakyabanja obuwanguzi bwabwe bagamba baniriza nnyo Kyagulanyi era nti baagala bamulabeko olutabaalo baluyingire wamu olw'okubanja obuwanguzi bwabwe obubaamuwa mu 2021 bagamba nti kiggwera ntebe mu ntebe bo baamaze dda okukikkiriza nga balina Kyagulanyi center mu Robert Bobi Wine bagamba nti bamulinze kimu kulayira balabe ku pulezidenti waabwe ow'ekkumi gwe baalonda ng'atudde entebe mu ntebe ng'ate generaali Yoweri Kaguta Museveni ali lwakitula alunda nteze ekiri e Mayuge engoma evuga engala bisekebbuka ekiri eri ensaasi zivuga amazina abantu gabula gwambi watu nsaba kukkiriza nkutwale e Mayuge olabe ekiri eri abantu nga babiibya amazina abantu nga bakuba engoma abantu ng'engala bizivuga amadinda bagakuba abalindirira Kyagulanyi center mu Robert Bobi Wine kubakyalirako olunaku olw'enkya bawera bagamba nti okufana obutanyagwa bagenda kulaga amaanyi bagenda kuwandikwako mu byafaayo ensi yonna ekimanye nti nno obuwagizi bwa Kyagulanyi center mu Robert Bobi Wine busibuka Mayuge ebigambo babyogera ebisongovu era nga bagamba bo be bagenda okulemberamu olutabaalo olw'okutwala mwa Museveni awo mule lwakitula bakubye ebipande ebinene ebiriko tukwaniriza ssebo pulezidenti w'eggwanga Kyagulanyi center mu Robert Bobi Wine ene Mayuge directed president of Uganda Kyagulanyi Chendaba, directed president, you are welcome to Mayuge, the land of what? Ako skalebe bulunji kabuli deyo. Nengole eba government, directed president, you are welcome to Mayuge, the land of ne kabuli la yao. Nenga, bamu aniriza, abana be Mayuge. Eroba laba basanyu funyo, bali indi dide Kyagulanyi center mu Robert Bobi Wine olunaku olw'enkya. Kale, nsikiriza nkutwale mbikuwe obiwulire ennyimba zibayimba bayimba bigambo kibogera bigambo ki engoma zivuga ki abaana balindiridde Kyagulanyi center mu Robert Bobi Wine onako lencho okubanga abakyalira anti zigenda kuba nnya omwezi gwa mwenda omwaka 2023 Mayuge wagwani Omwana ne ngobi Mayuge hey amangu ago tuli Mayuge Everybody.
Abana bango tukaddemu gwe kanyuma. Hey, tuli Mayuge. Abaana batandiseda okuzisebbula. Engoma ziwulidde zivuga. Madinda gavuga ensaasi bazitadde mudda. Engala bibakoona. Anti baaniriza Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Bagamba ye president waabwe bogwe balonda Abe Mayuge gwe bamanyi era yakulembera eggwanga Uganda. Ekipande kiikyo kirabireko elected president Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine si bigambo byange. Ze njogedde bye bawandiise byensomye. Era nga kye bakkiririzaamu era bannayuganda bannakyukakyuka kye bakkiririzaamu nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine gwe baalonda. Bwe yamulonda amuyita president. Era bannayuganda bamukkiririzaamu nti ye president waabwe. Era bagenda kwaniriza president waabwe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine president. Abaana Abe Mayuge guno gwe mukwano gwe bali mu kulaga. Chebali nao, chebasobola okulaga Kyagulanyi nti sobo tukulindiridde era oludde nayo nanyo. Yanguwa kojo tusaleko fabana Abe Mayuge anti eno mukwano gwatusedda bali rede nyo era bagamba zigenda kudda okunywa olunaku olw'enkyange na kuzo mwezi nya omwezi ogw'omwenda omwaka 2023 Mayuge agenda kuuma Mayuge agenda kusanyalala twali kigenda kukolebwa olunaku lwankya baalumyusizadda bagamba public holiday e Mayuge anti bagenda babaaniriza president waabwe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Mukolo kugenda kuba gwa stabu, kugenda kuba msufu, era olaba byatandise dda nga tannaba na kutuuka, kati ate bw'anaatuuka enkya ne batandika okuwuliriza kawoowo ke nga gyali mu kkuba jja ogenda kundabira. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ali ku tour yagiyise nationwide tour, countrywide tour. Gye yatambula okwetoola eggwanga Uganda ng'agenda ajjukiza bannayuganda nti buvunaanyizibwa bwabwe okutereeza eggwanga lyabwe. Amu n'agamba nti akalulu obululu tekamala. Tulina okukola ekisingawo kalulu okulala tujja ku gavumenti ya M7. Agamba nti tulina okumenka, tulina okwekyawa, tulina okukambuwala, tulina okwekalakaasa, tulina okuwagjawo mu M7. Bigambo bya Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine byagenda ayogera mu nkungaana zaakuba. Era bwe yali asimbula ng'agenda yagamba tulina okumenka, tulina okwekyawa, tulina okwekalakaasa, tulina okugoba mwami M7 ne gavumenti ye. Kakati agwe mulimu gwaliko. Abe Mbala yabibagambye, abe Forti nabibagamba, abe Kasese nabibagamba, abe Kabali nabibagamba. Kati abitutte Mayuge. Agamba olunaku lugenda kukyalumu, ffenna nga tulina okumenka. Mbala emenke, Kasese emenke, Fort Portal emenke, Kabali emenke, Mayuge emenke, Buganda emenke. Ne Busoga emenke, Masaka emenke, buli kitundu kya Uganda kimenke. Nti mwana Museveni tajja kusula mu State House. Ajja kusula eri waffe. Irwashitula jajja okusula kwolo Kyagulanyi abeere ng'alayira nga president w'eggwanga Uganda. Bannayuganda nno kino bakyesunze era kino kitadde pressure nnene nnyo ku gavumenti ya M7. Ebintu bingi biri mu kukolwa leero alwa kino Kyagulanyi kyaliko eky'okutambula. Kuba ekisooka Kyagulanyi yatutegeezezza nti M7 alikaali mu kattu amusibe emikono n'amagulu n'obwongo kati busibe nti tewali kyayinza kukola ku Kyagulanyi olw'omusango guli mu kkooti y'ensi yonna. Kuba wageza kukolera ensobi akoti ensobi nejja kufuna obujulizi obulala M7 akwatibwe. Bwasirika n'agamba tagenda kukola kintu kyonna Kyagulanyi agenda kumalira mu State House ne bannayuganda M7 agifulume. Kati nti option ezo bizo kaze ziriwo. Era M7 talina kyakukola okujjako okuguma obugumi alinde lunaku lwagenda kufuluma mu State House. Bigambo bya Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Era kyaliko okutalaga eggwanga okugamba bannayuganda nti tugenda tujja essaawa yonna tusibira mu State House M7 awummule. Tetwagala kuyiwa musaayi bigambo bya Kyagulanyi. Twagala M7 awummule mu mirembe. Nenga ffe tugenda okumuwummuza mirembe tugenda kumuyambayambako tumwanguye yanguyeeko.
yawe utabalo lwaliko katino mwayi musave ne government nabo ba omuliro bagulira fire bajulire batuse wala batandise okukola bingi bingi okulanga ba stopping akyagulanye ebikyaganye twalabye ke kabale bagezaako okukola ebyenjawulo police okumuziyiza nenga byonna bigana kyagulanye mulo kajivamu n'atambuza kigere ewamu nga n'abantu basindike mulo ka police nevao kyagulanye n'ayitawo kanuno gye bayita people power katumwa Museveni akyabuliddwa kyabazaako bingi byogenda okulaba mu ggwanga ebiboozibozi bya bidiversion ebyenjawulo bagenda kubikola nenga bagendera kyagulanye ku mustopinga kuddamu kukola kuno tambula lwali kuma Museveni yakiguddemu munti lumutwala era naye akiraba amaanyi mangi naba NRM bakiraba amaanyi mangi anesa ba minister Lobina nabanja musafiri yavudde naye nakulaga nti amaanyi mangi akairo bakawulira n'ategeeza nti abantu kyagulanye asomba basombe obajja mu kibuga Kampala obatwala eyo gy'agenda neti yatulaze bavawa batambula batati yabitulaze yachogedde ko bogezi meaning tayina bukakafuga ekyo kyayogera kati nno kibakitaiza omuliro ogubatuuse bunaayira kati kyagulanye yagamba akyagenda mu maaso era agenda kutambula oba baagala bate baagala yajja kutambula ndikuba ekyasinga n'okwagala Mwami Museveni bw'anyiiga ajja kukola ensobi kyagulanye yafunemu atwale mu kkooti y'ensi yonna kkooti y'ensi yonna ewa ekiragiro nti bamukwate Mwami Museveni kajja kubaka weddemu kibakitaiza kubaabuza ennaku ntono nnyo okuva mu ntebe ngala kyayina kwetaaya kunaku atyaga kulya nno ssaabalwanyi bamutaddeko omusango bamwetaaga bamuyigga nga kkoni eyawuli akimuluma nnyo nnyo naye ate nga kyagulanyi kyaluubirira era kiyinza okutuuka within no minute Mwami Museveni w'anaakola ensobi yonna naaza okustopinga ebintu bya kyagulanyi kyagulanyi yaali lwedde ku naming and shaming Mwami Museveni era Mwami Museveni w'ataazanye nnyo obuyeekera obusembayo ku guno omulundi kyagulanyi agenda mu kubajje Mwami Museveni ajeetunge bwekko munaawulira embaga bwejjoggwa n'ekidaala naye nga Abe Mayuge bo bali hape basanyufu mu balabye bulungi amazina bagazina bemboŋŋoma bazikuba empuunyi ziwuuna amadinda gavuga wali eri wansi abagamba balindiridde omuntu omu yekka ng'obi okugenda mu kitundu kyabwe kino ekye Mayuge ndoozirabe ŋŋoma oziraba zivuga zisekebbuka wali eri abaga balindiridde ng'obi okukyala mu kitundu kyabwe n'amadinda ogalaba gwebalindiridde yekka tewali mulala okulaba ng'ate basanyuka okulaba ng'ate bamwaniriza mu ngeri ey'enjawulo okulaba ng'ate balaga ekyafaayo oba bakola ekintu ekizibu ennyo ekibadde kikyaludde okulabibwa okuva yatandise okutambula bo baliredde era bagamba bagenda kumulaga ddala ekisembayo oba okuwandika ekitabo ekyebyafaayo ekikyasinze mu ggwanga Uganda okuva lweyatandise okutambula Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine twebaza nno abaana b'e Mayuge olwakino kyemulaze oba kyemukoze kitegeeza nti nno pulezidenti mumwetaaga era mumwagala kati ebigambo ebyali byogerwa temuwagira kuno lwebigenda okuggwayo tovula bagenda kukola bingi okusobola okumulemesa okulaga nti nno tebamwagala obutalajja ekifaananyi nti bannayuganda baagala Kyagulanyi kino baagala nnyo kikweka obutakiraga nsi nate Kyagulanyi yabibuuseemu dda yaabalaga nti nno kino kyekiriwo era kyekitambula era kyekigenda okubeerawo kale abaana b'e Mayuge tubalindiridde lunaku lwankya yabulayo ssaawa mbale amaye mu mbaga igwe n'ekidaala ate ebigambo bisobemu kati nno mwetegeke tujja Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine ali mu kkubo pulezidenti agenda kuba abatuukako very soon kale gwe nkwebaza aliko alaba webale kubaako webale kutugobereranga naffe wetu y'okuweerezanga biki ebigenda mu ggwanga Uganda osobola okubitegeera wenna gy'oli ensi gy'olimu tujja kusobola okusavinga nga tukuwa kyonna kyewetaaza okumanya ekiri eka naye nkujjukiza nti okusobola okufuuka memba w'omukutu gwaffe guno ng'okona kapeesa kali wansi we video eno gy'olaba kulika ekigambo join n'ojoininga membership y'omukutu gwaffe guno ne tutambulira wamu bwoba owulira ngaera olaba nti byenjogera birimu amagezi oba bigattako oba biyamba ku nsi yaffe mu Uganda empya okugituusaayo oba okutereeza eggwanga lyaffe nga biyamba kyandibadde kituufu webanga biyamba n'ojoininga membership ne tutambulira wamu mbaagala nnyo mwebali kubangawo omukama Katonda asaba bankuumire tujja kuba tuddamu ne tuwayo ebigambo mweraba.